صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها زوي الله سبحانه وتعالى تمسوا الله أسوك ساسرنا مرنبه بالدير وجتب نبي محمد صلى الله عليه وسلم يتجرن الدين يفينو يوم السلام kubiriza omwoyo gwange n'ejammwe okwesibirira entanda nga n'entanda eyo si kirala yakutya Allah subhanahu wa ta'ala. Twewale nnyo ebisobola okubeera nga bituyingiza mu busungu bwe era tulongose emirimu gyaffe eginaatutuusa eri Allah subhanahu wa ta'ala. Omusomo gwaffe gwe tuliko asbaabu husnul khatima, enfundikira ennungi oba ensonga Allah kwayisiza omuntu n'aba nga afundikidde bulungi mu bulamu buno obw'edduniya. Allah yatukolera edduniya eno ntono naye ate enyuma ate egayaza. Era kyova olaba Allah atugamba fala tagurrannakum alhayatu dduniya, obulamu buno obw'ensi tebubagayaza, bumpi nnyo mu kujja ku Allah ate busobola okukukolera omuwendo omunene ogugenda okukubeeza mu bulamu obw'essanyu mu myaka egyo 3 Allah gasobola okujulirako, osobola okuba nga okoleddemu emirimu gy'abantu b'omujjana era n'oyingira ejjana. N'olw'ensonga eyo togaya buwangaazi bw'olina bufuule nga kya muwendo kinene gy'oli. Obuwangaazi obwo bw'olimu bw'oba okozesa ennyo okulaba nga oyingiriramu ejjana. Leka kusuubira nti bw'oliweza emyaka emingi lwojja okukola, kola kati osobole okuyingira ejjana. Naye mu ebyo ensonga ezimu ze twogerako omuntu z'alina okwenywerezaako ennyo Allah amuwe enkomerero ennungi, kwe kunyweza ekigambo kya la ilaha illa Allah sidqan fi qalbihi, nga kikakasa mu mutima gwe, arifan bimaanaha, ng'amanya amakulu agakirimu, amilan bimuktadaha, ng'akikolerako kye kitegeeza. Age makulu ga tawhid amajjuvu, kwe kubeera ng'ekigambo okikakasa mu mutima gwo nti la ma'budun bihaqqin illa Allah, teri asinzibwa butuufu, era ng'okakasa nti Allah ye mutonzi, yasaana okusinzibwa mu bwomu. Amilan bimuktadaha, kolera ku ebyo la ilaha illa Allah byetegeeza. La ilaha illa Allah okwawula Allah bwe kuba kugaana shiriki, olwo amakulu g'okukyogera gaba gali luddawa. La ilaha illa Allah bwe beegaana okuzuula mu ddiini, amakulu g'okukyogera oba togafunye. La ilaha illa Allah egaana ensaasi, la ilaha illa Allah egaana irizi, la ilaha illa Allah egaana ebintu bingi. Amilan bimuktadaha, kolera ku kigambo ekyo ekitegeeza. Kubanga n'abasamize bakyogera naye tekibagasa. Ekyokusatu nga kikulu, arifan au aliman bimaanaha, ng'amakulu gaakyo agamanyi. Abawalabu baagaana okukyatula kuba baali bategedde amakulu agakirimu, naye ate ffe twakyatula nga tutegeera amakulu gakikola ki gakirimu. Kati omuntu bw'afiira ku kigambo ekyo n'akinywererako mu bulamu bwe, n'akimanya amakulu agakirimu,
n'akikakasa ku mutima gwe n'akolera ku bye kitegeeza, Allah amuwaffaka n'amuwa enkomerero ennungi. Bigambo ebyo bisatu bikulu ku kigambo ekyo, so si kukinyumirwa bunyumirwa kukyogera, kubanga abantu bakyogera, bawerekera omufu ne bakyogera, naye kye kitegeeza aliman bimaanaha, manya amakulu agakirimu, kikakase kye kitegeeza, so si kunyumira bunyumira kukyogera. Ensonga endala, dhikirullah, tendereza nnyo Allah buli wobeera. Allah mwogereko, gy'okoma okwogerako Allah ebigambo ebyo biriyita ku lulimi lwo mu kaseera akasembayo, Allah n'abikuwa ne bisembayo ku lulimi lwo. Beera mubatendereza Allah, beera mu basomi ba Qur'ani. Suubira okufa nga omaze okusoma Qur'ani, kubanga obadde togisoma. Era bw'onoobeera mu mazambi era gojja ofundikira nago, oliba ova mu kiraabu ne babika, oliba ova mu disco ne babika. Omirimu gye weenywerezaako Allah gy'ajja okufundikira naawe, kubanga ekyo kyoli ky'obadde. Kati beera nnyo mubatendereza Allah, buli kyonna mu mbeera ey'essanyu ey'emirembe kutendereza Allah. Allah aleese embeera ey'akanyigo, gwe tendereza Allah. Allah era ne bw'anaaleeta embeera eri enzibu, kyekigambo ekijja okubeera mu bwongo bwo, kyekigenda okubeera mu birowoozo byo, ku lulimi kwekiri ekirimu okutendereza Allah. Naye omuntu ebbanga lyamala nga tatendereza Allah, ayogera birala bya mupaaka, bya basamize, bya buwemuzi, era bye bijja okufundikira obulamu. Dhikirullah, okutendereza Allah kikulu. Ala bi dhikirillah tatma'innul qulub. Muntu buli watendereza ennyo Allah, Allah anyweza n'omutima gwe. Naye ebigambo ebyo biriyita ku lulimi nga gwe byoyogera, olulimi lwo lunyeenya bigambo ebyo. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Mulaba Nabbi sallallahu alayhi wasallam, hadisi nagisoma omulundi ogwayita, Nabbi yagaa nti kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatan ala almizan habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Nabbi yagaa nti waliwo ebigambo bibiri biweebufu nnyo ku lulimi, okubyogera tebizitoya lulimi. Thaqilatani ala almizan, naye birina obuzito ku mizaani, bizito, bikola omuwendo munene ku mizaani. Habibatani ila arrahman, byagalibwa nnyo eri Allah. Allah byagala, abinaabituyigiriza. Abakulekaawo n'atugaa tubinoonye, twalivumbudde birala. Naye Nabbi yagaa subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Olunaku obyogera emirundi emeka? Leero obyogedde emirundi emeka? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Tubibeereko ebigambo ebikulu, bizito, bizito ya mizaani, kubanga Allah agenda kupima emirimu gyaffe ku mizaani. Bwetolaba Musa bwagenda eri Allah amusabe, yamugaa nti ya Rabbi kullu ibaduka, abaddu bo bonna yaquluna la ilaha illallah, bonna boogera la ilaha illallah, mpaayo ekigambo kimu ekyeyawulidde ku nze kye mba njogera. Allah namugaa nti ya Musa qul la ilaha illallah, tolinaayo kirala, gamba la ilaha illallah. Naye Allah yamugamba nti ya Musa law anna as-sab'a as-samawat wal aradina as-sab'a, senga amagulu omusanvu n'ensi omusanvu fi kiffa ziteebwa ku kibatu nga olaba mizaani, n'ebirimu wala ilaha illallah fi kiffa, ne la ilaha illallah ma malat bihinna illa la ilaha illallah. Teriyo kisobola kusinga buzito kigambo ekyo. Musa n'atebenkera
ekigambo ekyo la ilaha illallah olunaku okiyisa ku lulimi emirundi emeka? Olaba nabbi watuyigiriza omuntu bw'amala esswala eya subuhi kirungi ayogere nnyo ekigambo ekyo emirundi 10 mu adhikaari ze tuleeta oluvannyuma lw'esswala, n'oluvannyuma lw'esswala eya magaribi akireeta emirundi 10. la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Asooka akireeta emirundi 10 oluvannyuma lwa subuhi, era akireeta emirundi 10 oluvannyuma lwa magaribi. Kale omuntu yalibadde aga nti ekitono ennyo mu bunafu bwange olunaku nkyogera emirundi ameka? 2. naye otuulako awo ebbali n'ogaa nti la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, kuba nakyo kiri mu kutendereza Allah. Naye ne woddira ebintu ebiri mu ggulu ne mu nsi n'obiteeka ebbali, n'ekigambo ekyo ekya la ilaha illallah n'okiteeka ebbali, ma malat bihinna illa la ilaha illallah, teri ekisobola kuzitowa kusinga kigambo ekyo olw'obukulu bwakyo. Kyova olaba afundikira nakyo mu duniya. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yamukakasaako Allah omuwa ejjana, man kana akhiru kalamihi fi dunya la ilaha illallah dakhala aljanna. Asembyayo mu bigambo bye mu duniya n'afundikira ne message eyo ekakasa obumu bwa Allah, okutongola Allah. Olaba tubeera mu tahiyatu ne tusonga olugalo olw'okukakasa obumu bwa Allah n'ogaa nti ashhadu an la ilaha illallah, olw'okutongola obumu bwa Allah. Baganda bange okutendereza Allah. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'atulaga nti teriyo bigambo bisinga bulungi luvannyuma lwa Qur'ani ng'ebigambo bimeka? 4. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Byogere hatta n'omuntu atamanyi kusoma Qur'ani alina kunyiikiza ebyo ku lulimi. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wabaawo omuntu ajiz alemereddwa kuyiga Qur'ani, falyudawimu ala hadhihi alkalimat, kwegayiridde nyiikiza ebyo. Tulina bamaama baffe tebakyasobola. Yajja Sumaiya agenda omulakkana ebigambo ebyo muge nti kwata bino, bw'aba alimu abo abatasobola kugeegenya ki Qur'ani muge nywize, kuba ebyo tebisobola kulema. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah akbar la hawla wa la quwwata illa billah. Naye tulina bamaama baffe bazeeyuse, tubagulira bugulizi kaali mumanyi sigala gwe bayita owa kaali, abakadde gwe banywa, eno ebeera omuliro ate gyateeka mu lulimi. Temumumanyi oyo sigala owa kaali gyakoleeza omuliro ate gyateeka mu ki? Mwana wange kandeetere kakaali kange n'okagula, kale ogulira waki? Mulakkana ebigambo ebyo muzeeyi gaagaya subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar la hawla wa la quwwata illa billah. Golaba otya ng'oli ku buliri, kale obulwadde bukuzinzeeko, naye ng'oli ku bigambo ebyo subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hatta nga n'abazze okulaba mu ddwaliro babeera n'akamwenyumwenyu, balaba oli ku mulamu oli ku muzuuli. Tuyitirize okutendereza ani? Allah subhanahu wa ta'ala. Nsonga endala as-sidqu ma Allah, as-sidqu ma Allah. Bannange tunyweza amazima ne Allah. As-sidqu ma Allah, Allah mukakasi, nyweza amazima naye. Inna Allah ma'a alladhina ttaqaw walladhina hum muhsinun. Allah ali wamu n'abo abamutya. Nyweza amazima ne Allah, mukakasizeemu mu byayogera Allah. Erikaga Allah tali fair, Allah tategeerekeka. How? As-sidqu ma Allah, as-sidqu ma Allah. Nyweza obumu
nani in tasduqullah yusdikuka bono kakasa Allah gwe in tasduqullah yusdikuka nawe Allah agenda kukakasa malire bibyo okubeera n'amazima ne Allah waman asdaqu min Allah qila waman asdaqu min Allah haditha bigambo bya Allah bikakasa ukakasa nti Allah byayogera mazima ukakasa okubeerawo kwe mulimu ababuusabuusa okubeerawo kwa Allah haga alabika taliyo naye as-sidqu ma Allah naye faqala in tasduqu Allah yusdikuka gwe ebibala byogenda okufuna mukakasa Allah nawe Allah agenda kukakasa tuli fenna n'olw'ensonga eyo kakasa Allah subhanahu wa ta'ala kakasa as-sidqu ma Allah kubeera ng'okakasa ne Allah subhanahu wa ta'ala bonooba omukakasizza Allah subhanahu wa ta'ala agenda kukukolera ebirungi otuuka okufa ofudde Allah akusiimye tuli fenna ekyokuna mahabbatullah okwagalani kwagala Allah kwagala Allah kyabwatteeka basiraamu ate buli wofuuka ayagala Allah nawe Allah akufuula mukwano gwe akufuula muki walladhina amanu ashaddu hubba lillah abakkiriza omukwano gwabwe ogw'amaanyi ogusembayo baguteeka ku Allah baagala Allah n'okusinga we beeyagala baagala Allah n'okusinga we baagala abaana baabwe baagala Allah n'okusinga we baagala emmaali yaabwe baagala Allah n'okusinga we baagala ababeezi baabwe kwe kwagala Allah olina kumusukkulumya ku ebyo kubeera mukwano gwa Allah oba omaze sookera ddala ofuna ma'iyatullah naawe Allah okuba naawe bw'osaba akwanukula kuba oli mukwano gwe wobaako kye weekingiriza Allah akikukingiriza kuba oli mukwano gwe Allah atuuka n'okukulabira okukusalirawo kuba oli mukwano gwe okwagala Allah mahabbatullah beera ng'olulunkana okwagala Allah era abo abalulunkana okwagala Allah beegomba liqaa'ullah okumusinkana man ahabba liqaa'a Allah ahabba Allahu liqaa'ahu ayagala Allah omusinkana naye Allah ayagala amusinkane ani mufa abeeraawo ng'alina mukwano gwe nga tayagala balabagane alina mukwano gwe ali Japan akuweereza essente okola factory obikola bulungi agakola kino zimba omuzikiti kati teekamu kapeti kati teekamu faani kati sima enzizi nagga njagala kukukyalirako okola oti oyinza omuga tojja naye oba tobikola perfect yakuwa okuzimba omuzikiti tozimba yagamba sima bowaholo tewasima naga nzija taata Sumayi okola otya aga nojjako n'essimu kubanga okola byatakola ki kati laba buli wokola Allah byayagala oyagala omukole ki omusinkana akusasule awo tutuuseewo era ffenna ekitutiisa okutya tulina kakikya oga agira ndeka ate toyagala kulongoosa ate gyodda kakirega tetunamufuula muki mukwano gwaffe so nga ate Allah okumwagala tteeka walladhina amanu ashaddu hubba lillah abakkiriza basinga kwagala Allah gwe mukwano gwo ne Allah guyimiridde guti weboogera ku Allah kiki kyowulira mu mutima abantu boogera ku Allah naddala bannabbidaa ne babanga abatawulidde ate ne boogera ku nabbi ne bakyamuka ani yali kulembedde ku bombiriri Allah naye bannabbi oyogera ku Allah kaannahum lam yasma'u shay'an
nibabanga abatalina kibawulidde naye bogamba mutume Muhammad sallallahu olina abuuka mu bbanga bwati baga Quraish Allahu akbar naye Allah bw'omwogerako kaannahum lam yasma'u shay'an babanga abatalina kibawulidde naye abakkiriza abaagala Allah bw'oyogerako Allah emitima gikankana wa idha dhukira Allah wajilat qulubuhum Allah bw'ayogerako emitima gikola ki jitya ligifuna olutiko omukwano Allah amutuwe tumwagale tumusukkulumye ku bisigadde sibagambye nti okwagala nabbi kibi naye ebintu bikola ki bisiŋŋana Allah n'ayogerwako n'otakyuka ate nabbi waayogerwako n'okyamuka ate okyamuka bwotyo nga byayogera si byokola olaba olwo omuntu agamba nti naloose nabbi omutunuulira eyaloose nabbi nabbi omuloota nga tomwagala na kumwagala byayogera byalagira si byokola basooka tunulira mbeera zo n'ennabbi gwagala nti waloose nabbi ekyokubiri ne bakubuuza wamuloose nga aha afaana buli woga nti namulabye musajja muddugavu nga bagadde ebbali namulabye ng'asazeeko ekirevu nga bagadde ebbali oyo muyire lukuya kuba nabbi tasobola kufaanana bwatyo naloose nabbi ng'alima akutte enkumbi oyaba mukulu wa kika kyewamu naye saani si nabbi kuba nabbi alina hai'a embeera ze mwalina okulabikira naye gwe ayamulabye ofaanana nabbi kakati baganda bange okwagala mahabbatullah okwagala Allah kyekirina okukulembera ku byonna Allah tumwagale bannaye mufune omukwano gwa Allah kulu in kuntum tuhibbuna Allah aba Allah byagamba nti kulu bagambe in kuntum tuhibbuna Allah wembanga mwagala Allah fattabi'uni kugoberere nabbi yuhibbukum Allah yalaba ebikwagazisa Allah kugoberera ani yuhibbukum Allah Allah agenda kubagala Allah bwakwagala biba biwedde Allah nakwagala bwati kubanga bwamala okwagala Allah ayita Jibril namuwa message nti ku kyalo okwo kyengera ninako omuddu mwagala Allah n'alagira Jibril ategeeze bamalayika abasigadde nti Allah alina omuddu e Uganda gwayagala n'abategeeza message ti anna Allah yuhibbu fulan Allah yagala omuddu bwati Allahu akbar saba Allah teeke mwabo bayagala Allah n'alagira bamalayika nti akwagala bw'amala ekyo kikola Allah fayudau lahu alqabulu fil ard Allah n'akuteerawo kabul mu nsi abantu nga bakwagala bokka nga tobakase tomaze na kubagula tokubine baffe n'osindika friend request bagala kufuuka mukwano gwo naye kiri Allah yakikolera n'akaka abantu ne bakwagala wekka nga bakwagala bwagazi Allah kukola ki wayakfir lakum dhunubakum bw'amala Allah kwagala n'akusonyiwa kuba oli mukwano gwe naye ndowooza tetuli mikwano gya Allah naye nsaba Allah tufuuke miki n'ebitufuusa okuba mikwano gye bingi emuli okusaala ekiro n'oyogerako naye ani atayagala kwogerako na mukwano gwe niraba essala y'ekiro ng'ensi yonna esiriikiridde gweoyogera naani kuba mukwano gwe waliwo omuntu abeera ne mukwano gwe nga teyeyawulako naye okusaala kikwagazisa Allah kubanga buli oteeka ekyenyiba oti oba oli closed naani ne Allah oyogera naye naye tosaala oganjagala Allah kusoma Qur'ani ogonna mukwano gutusembeza eri Allah okutwagala kati mahabbatullah Allah okumwagala Allah agenda kuwa enkomerero ennungi omusisinkane ng'oli musanyufu ng'akulinze Allah musanyu kuba ayaniriza muki
mukwano gwe hati egyo mikwano gya Allah be babayingira mu ntaana mwana Adaani kubanga entaana ffenna erina dhamma erina olunyiga lwenyiga buli kitonde ekiyingiramu naye mukwano gwa Allah emunyiga olunyiga olw'omuki olw'omukwano ng'era omuntu era bw'akwata mukwano gwe mu ngalo naye bw'obeera nga toli mukwano gwa Allah gwe njagala olabe ng'omulabewo yakutte mu ngalo oba akuwadde akafuba akakuwa atya naye mukwano gwa Allah era ennyiga eba yanjawulo kuba mukwano gwani gwa Allah. Bannaye tusabe nnyo Allah atwagale, Allah atukole ki? Allah atwagale tuli ffenna n'okwagala Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ebigambo ebyo ndibiwa omusomo gwe yawulidde okwagala Allah n'omubaka n'ensonga ezitutuusa mu kwagala Allah. Naye olwaleero mbadde ku ebyo Allah kwatuweera husnul khatima, kumukola ki? Mwagala. Nuwuliranga ddala omwagala, kubanga bw'omala omwagala tasobola kulagira n'oŋoola. Mukwano gwalagira n'obuvuya toga n'oyo gwe twagale bw'agamba riba nti yamuharamisa noga alirabira eyo. Tuliraba baganda bange okufuula Allah nga muki? Ensonga endala husnu dhannu billah, okulowolereza Allah ekirungi. Allah tumulowolerezenga kirungi, bwakulwaza mulowolereze kirungi, bwakwavuwaza mulowolereze kirungi. Abantu abamu Allah bamulowolereza ebitali bituufu, naye husnu dhannu billah, okulowolereza Allah obuki? Obulungi. Nga Nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ati la yamutanna ahadukum, tagezanga naafa omu mu mmwe illa wa huwa yuhsinu adhannu billah, okujjako ng'afudde Allah amulowolereza kirungi. Muliwaga Allah taliya, olinaga Allah tali feya, Allah mbonyaabonya, Allah yandekulira nekino n'akinkola. Allah n'aleeta ekirungi gy'oli n'ogamba anzijukidde ku myaka egy'ekikadde. Allah tumulowolereze kiki? Kirungi. Bw'atyo bw'asazeewo tubulaba omukkiriza bw'atuukibwako akabenje n'afuna omusiiba agamba ekigambo eki qaddara Allah wa ma shaa fa'ala. Bw'atyo bw'asazeewo, kyaba yagadde bw'asazeewo. Qaddara Allah wa ma shaa fa'ala. Bw'atyo bw'asazeewo. Naye ffe twogera ki nga tufunye ebintu ng'ebyo ebikosa emitima? Tugamba tekisoboka, n'opalapalanya n'ogenda eri n'okola ki? Husnu dhannu billah, Allah omulowolereza ekiki? Nga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsin adhannu billah, tafanga omu mu mmwe okujjako ng'abadde n'endowooza ennungi mu Allah, n'okakasa nti Allah talina mwana, talina mubeezi, talina lulyo, ahadun fardun samadu, ali bwomu bwa nnamunigina, talya, talina kyeyesigamira, talina lulyo. Allah mulowolereze bulungi, tegerekisi, era tali mu babiri, era tali mu basatu. Beera ne husnu dhann, tegerekisi, okumulowolereza ekiki? Ekirungi. Kubanga bwe tulowolereza Allah ekirungi, ffe kiba kirongoosa enzikiriza zaffe, ate kituwa n'okubeera nga tujjuluka bulungi mu nsi. Tunaafa nga Allah amulowolereza bulungi, agenda musanyufu.
agenda muki musanyufu Allah amuwe enkomerero ennungi. Nsonga endala an ta'tiyahu maniyatahu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, ye muntu okufanga kumutuukako nga ddala akkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero. Al imanu billah wal yawmil akhir, okukkiriza Allah n'okukkiriza olunaku lwaki kitegeeza ki? Kwe kukkiriza nti Allah gyali, kwe kukkiriza olunaku olwakhira, n'okola ebyo ng'omanyi nti Allah agenda kukusasula mu byokola ki? Mu byokola. Era omusiraamu bw'aba akola emirimu gya Allah ng'akola ebyo nabbi bye yamulagira, tatunuulira butono bwa mpeera bwa mulimu, wabula atunuulira yamukola ki? Eyamulagira yamulagira ki? So si tatunuulira mpeera ekola ki? Mpeera evaamu. Kubanga mulimu gwogaa nti bw'okola kino Allah asasula bw'ati, naganga katono. Tetutunuulira bunene butono bwa mpeera, wabula tutunuulira alagidde afaanana ati. Singa bwetyo bwe twali tulowooza twali badde twesiimye, naye ye muntu okufa nga akkiririza mu Allah ng'era akkiriza olunaku olwaki? Olw'enkomerero. Baganda bange, al imanu billah wal yawmil akhir min arkaan al iman. Okukkiriza Allah n'okkiriza olunaku olw'enkomerero byezimu ku mpaji ez'omukkiriza ez'obukkiriza ez'abantu abalina imaani. Mulimu abamanyi nti okufa y'enkomerero, era mulimu abagaa nti ateri kuzuukira. Era kyova bali abakatuliki bagaa talizaala talizuukira. Nammwe mu basiraamu mulimu agaa nti okufa y'enkomerero y'omuntu, teri kuzuukira, teri. Abantu abo bonna Katonda alibazuukiza atya? Togeza n'oba n'enzikiriza eyo nfu, waliyo okuzuukira. Bw'oyagala abantu babeere mu nsi mu magezi gaffe amatono, omuntu abeere mu nsi atte abantu, abalyaza amaanyi, akole ebikolobera abantu, afe bufi bikomaawo. Mubeere mu dduniya omuntu asaala, yeekuumye, takola bantu bikyamu, afe bikomaawo. Nti enkomero y'omuntu kufa. Enkomerero y'omuntu si kufa, waliyo enkomerero eyo kabuli gy'olaba awwal manazil min manazil al-akhirah, kyekifo ekisooka mu bifo ebyakhira. Tagenze nti biwedde. Kyolaba omukkiriza walaba munne nga afudde, Sulaimaani afudde, Mustafa afudde, Muhammad afudde oba Mahmud, tagamba nti gundi agenze mu kifo kye ekyaki ekyenkomeredde. Ekyo si kyankomeredde, waliyo okukivaamu. Obwo bulamu bulala. Ngere wali mbulamu obw'olubuto, n'ovaayo n'ojja ku dduniya, ova ku dduniya n'oyingira mu kabuli, toli ku dduniya ate ne ku akhira toliiko. Kati ogenda vaayo ate ogende ku ki? Ku akhira, ku marhala agasembayo, stage esembayo. Ffennayo tugenda okustaginga, either tubeere mu jjana oba okubeera mu muliro, waliyadu billah, Allah gutukingirize. Atuwe jjana baganda bange abasiraamu. Simanyi bwe tulitunula ffenna nga tuli muliro. Nsaba Allah atuwe jjana, kubanga teriyo mufu asobola kugumira muliro gwa Allah. Nalabye awo omuvubuka omu mwanyina amubanja ssente, azimuweereza kuva bweru, amubanja namugaa sijja kukusasula, Katonda alinjokya nenvaayo. Muntu ozanyira atya ku muliro bw'ati? Kale bwe tulifa nga nfudde n'ebbanjalo, Katonda alinjokyamu olw'essente zo nenvaayo. Naye ani asobola okugumira omuliro? Lwe bagga nti olunaku lumu mikidaaru 50,000 lwenkana ki? Myaka 5. Lunaku mbweru ki? Ani alusobola olwa kiyama ng'oli mu muliro? Baganda bange, tutya omuliro, naye okukkiriza akhira n'okukkiriza Allah, n'obeera nga olongoosa emirimu gyo era n'omanya nti akhira gyeri. Nsonga endala esembayo olwaleero, addu'a, kwe kusaba Allah okulaba nga atuwa enkomerero ennungi. Mu by'obusaba ekyo kisabenga. Abantu bajjumbira nnyo ddu'a ya kusaba Allah riziki kubagaggawaza.
naye bannayi mulunkanire nnyo okusaba Allah tuwa enkomerero ennungi mu byoba osaba byotagayalirira byotazanyiramu byolina okuteekako essira kwe kumwegayirira Allah okutuwa enkomerero ennungi. Allahumma ya mithabbita alqulubi thabbit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Ay Allah nyweza omutima gwange ku ddiini yo ne kukugondera ebyo Allah bwabikuwa ogenda kufuna enkomerero ennungi. Qalu ya rasulallah, asahaba bagamba nabbi amanna bika wa bima ji'ta bihi, tukukkiriza n'ebyo bye wajja nabyo, fahal takhafu alaina, otweraliikirira otulinamu okweraliikirira? Qala na'am, nabbi yabaga nti ye, yaga nti inna alquluba bayna asba'in min asabi'i llah, mitima gyaffe giri wakati w'engalo za Allah, yukallibuha kaifa yasha, agikyusakyusa nga bwakoze eki bwaba yagadde. Kati olina okusaba Allah agunyweze, gikyuka kwate kikwewuunyisa. Omuntu omusiraamu yasiibye ramanzaani eyabadde asaba Allah naga nti Allahumma ajirini minan nar, ate ne bukyenkya n'afukamira ewa pasita n'amukwata mu mutwe. Omuntu eyakava mu kwawula Allah yatuuka ne ku Kaaba amanyi nti la ilaha illa Allah, ate n'agenda mu kyakye ne bamusabira. Tulabanga abantu bakyuka, waliwo abakyuka ne bagenda mu masabu, waliwo abakyuka ne bagenda mu aleluya aleluya, yes eme. Kati emitima giri wakati w'engalo zaani, yukallibuha kaifa yasha, agikyusakyusa nga bwaba yagala. Naye nywera musabe Allah muge nti Allahumma ya muqalliba alqulub wal absar. Hatta Aisha aga nti mu dduwa nabbi ze yasinganga ennyo okusaba ye dduwa eyo. Naye nabbi fe abatali bannabbi kitegeeza nti nahanu ahwaj, fe tusinga okuba n'obwetaavu ennyo okugiyitiriza ku luki, ku lulimi. Allahumma ya muqalliba alqulub wal absar, ay Allah gwakyusakyusa emitima, thabbitu qalbi, nyweza omutima gwange, ala dinika, ku ddiini yo, wa ala ta'atika, n'okubeeranga gukugondera. Mitima gino gigondere Allah. Kati enkomerero olina kugiyitiriza kugisaba Allah subhanahu wa ta'ala akunywereze ku ddiini, akunywereze ku buufu, akuwe enkomerero ki ennungi. N'olwensonga eyo mukkirize olwaleero tukomaawo biidhinillah. Obudde bwaffe bwe tusomeramu leero nja kwagalayo ebibuuzo 5 byokka. Darusu eno yalinga yakubuuza bibuuzo, naye twalaba nti eyo okusomesa kyekisinga obukulu kusinga ku biki. Abamu oluusi ebibuuzo ate tebikoma, ono abuuza ne luli abuuza, ebibuuzo tebisobola kuggwayo, naye ati ebyokusomesa bikulu. Waliwo ebitwetaagisa mu bulamu bwaffe ne tusobola okulaba nti tubitegeera buki bulungi, bisobola okutuyambako okutereeza eddiini yaffe. Naam, hal min sa'il? Waliwo alina kyabuuza? Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Oba n'amuloga n'amusuula eddalu n'alya kasasiro ne yeeyambula. Ekisookera ddala omuntu bw'aloga munne n'amukyusa obulamu, akimanye nti eryo zambi ddene. Obulogo ge gamu ku mazambi amanene, likosa omuntu ate ne likosa ne society. Mulimu abantu abaloga abantu nga tafaayo, n'aloga munne n'amukyusa shape, n'amugya mu mbeera ey'obuntu, n'amufuula ekisolosolo, n'amwambula engoye, n'amusuula eddalu ng'alya kasasiro, ne bamulaba ebitundu bye eby'ensonyi, n'agenda ng'alya kasasiro nga embuzi oba embwa oba ebintu byonna ebikyafu, n'amufuula ekintuntu. Mulimu abaloga bannaabwe, n'amugongobaza, n'amugya mu bulamu. Eryo zambi ddene nnyo
musango gwa nagomera eri Allah gwetaagisa tawuba. Naye bw'omala okitegeera gwe wakikolako olina okugenda gy'ali n'omwetondera. Ekirala, oluusi mukola eddogo eryo nga mulina bye mwakola nga musobola obbikola ki? Obbikola ki? Obbitereeza. Oli naakola ki? Oluusi wagenda wa musawo nagaakola bwoti ne bwoti agwa eddalu. Genda ntafukka hadhihi sihir. Dogo eryo olikole ki? Olifulule. Liveewo. Munno akole ki? Tereri. Gwe kikusanyusa okulaba munno ng'omwambudde engoye. Ng'ali akasasiro nga gwe omusudde eddalu. Oluusi abamu bakukikola ebyo ku bajja baabwe. N'asuula omwana wa mujja weddalu, n'asuula mujja weddalu, n'amufuula ekisolo. Yeeyambula mu bantu, ali akasasiro, amuwogganya ng'embwa. Gwe omulaba bw'otyo owulira essanyu. Omusango ogwo gwa naggomala eri Allah. Gwa naggomala eri Allah. Kyoba olaba waliwo amazambi 3 ga kabenje nnyo eri society eri omuntu. Ezzambi erisookera ddala ashirku billah, okugattika ku Allah. Baganda bange shiriki mubi, akosa nnyini ye ate n'akosa ne society. Ezzambi eryokubiri asihiru, eddogo. Eddogo B lisemberedde shiriki. Kuloga munno n'omusuula eddalu, n'omufuula ekyeneena, n'omwambuza engoye ne bamulaba ebitundu bye eby'ensonyi, n'omukyami obwongo eddogo. Ezzambi eryokusatu arriba, okulya riba, lianna almurabi yuharibu Allah. Kubanga omuntu yenna alya riba alwanyisa ani? Alwanyisa Allah n'omubaka we. Aba agudde ku Allah olutalo. Riba ekosa agiridde ate ekosa society. N'ezzambi eddala nga likosa nnyiniryo ne society ly'ezzambi ery'obwenzi. Obwenzi bubi tebukoma ku nnyini bwe bukosa ne society. Kuba nabbi yabyogera ebyo byonna. Amazambi agaana ga kabenje nnyo, gali dangerous. Tugezeeko nnyo okulaba nga tugeewala n'amazambi gonna agasigadde. Naye ago ate gagwa mu society, tegakoma bukomi ku ggwe. Ashiriki, asihir, arriba wazina. Era ensibuko yaffe ffenna okulaba nga obulamu bugootaanye. Tuli mu mbeera ey'akanyigo etambulidde nnyo mazambi ago gemmenye, ago ga kabenje. Ate abantu ge basinga okujjumbira. Mugende mu basawo Abaganda mulabe ekiriyo. Buli muntu yenna, abantu bagenze nnyo mu byekisawo ekyo. Olaba abantu banyiikire nnyo okusoma, abantu mbasomese nnyo okwawula Allah, okutegeera obusiraamu ddala obutuufu. Mu famire zammwe mutwale eyo bamaseeka bannange, mubeere abantu abayambako. Mutwale bamaseeka basomese famire obukulu bw'okwawula Allah. Abantu bave mu shiriki, bave mu ddogo. Kubanga ogenda okulaba ensi yonna eggweredde mu shiriki, eggweredde mu ddogo. Abawalimu bali mu ddogo, abawalimu bali mu shiriki, famire ziri mu ddogo, ziri mu shiriki. Mumutunulira abo abapakinga obumotoka abo. Simanya Jati Nuru, simanya asangibwe mu kikajjo, asangibwawa, akuba salaamu bulungi, n'aleeta n'omukaddima, n'afundikira nga abagamba nti eddagala ly'omukisa liri wano. Naye waliwo omuntu atunda eddagala ly'omukisa n'atuula mu kamotoka awo ekiro. Oyo aba n'omukisa oyo? Niye bwali mulabe shaitaani kyetukola. Era omuntu n'akyama n'agaa nti nze kukima ddagala, naye ng'oli atudde mu kamotoka ka UXB, simanyi UQ, akakulagira ddala nti byakola. Naye akuba salaamu bulungi, n'asaalira nabbi, basiraamu bannange, bannayuganda, eddagala. Ina n'akadagala akagaba emikisa. Oba kubanga ddala olina eddagala erigaba omukisa, waalitudde awo. N'ova mu makaago n'ojjaawo n'osiiba ku street awo, akasana ne kakookya, n'obeera awo ekiro mu kamotoka ako akatategeerekeka. Bw'oba olina emikisa, genda ogigabire famire yo. Bw'oba ddala olina emikisa. Ayina n'okuba ali awo agamba mbu agaba eddagala erina nga talina na musajja. Katalina na musajja.
waliwo alina omukisa afaanana bw'atyo niye wallahi ogenda okumanya shaitaani yatukolako akayumba ngeri omuntu akyami kanguzaako naye nga akakuguza yennyini yasookera ddala okusiraana kati amazambi gakaki gakabenje nnyo ogamba kiseeka kirwo mwana wange nkyalaba ekiro omuntu singa abadde musiraamu naye ng'esswala asaala zimu na zimu Allah n'amujjulula mu kifo ekitali kirungi naye tavanga mu busiraamu oyo aba afudde musiraamu oba omuntu bw'aba asaala esswala nga za matobotobo asaala eno n'asaala eri ntegerekisi naye ate bw'afiira mu kifo ekitali kituufu nga ki tugamba afiiridde mu ki mu bbaala afiiridde mu loogi oyo abakulembeze b'obusiraamu tebamusaalira wabula abasigadde bamusaalira hatta ne imaamu asobola okulondamu abatambadde bulungi aba t-shirt abambadde jiini n'abagamba mukole eki musaalire oyo bano abambadde ekkanzu abalibekako ennulu z'obusiraamu n'abagamba omudde ebbali yes bw'aba asaalamu matobotobo ntegerekisi ng'amanyikiddwa nti gundi tasaalira ddala swala bilkulliya oyo tetumusaalira ntegerekisi naye waliwo omuntu okufiira mu kifo ekyesitaza ekyo lwaki imaamu akikola bw'atyo okulaga abasigadde nti ekyo kyakoze kiki kakiringa era omuntu afudde nga yeetuze obusiraamu bugamba bamusaalira kyekigambo ekituufu naye ate abakulembeze b'obusiraamu tebamukola ki bagamba abasigadde musaalire munnammwe bo ne badda wali ebbali olw'okulaga abasigadde nti ekikolwa ekyo kiki kibi tegerekisi naam kale ebigambo ebyo ekibuuzo ndowooza nkizzeemu olina okugenda ne weetondera omuntu oyo oba okugenda n'ogira eddagala eryo lyewasiba n'olikola ki munno n'omutereeza obuki obulamu bwe otherwise olina okuyitiriza nnyo okukola istigfaaru n'okwenenya eri Allah sheekh ekyo tekikkirizibwa ate eribaamu okusaddaaka era oba ogudde mushiriki kati faafaagana n'omusango otuuke eri Allah kuba ate sisobola kugaa nti ate genda mushiriki ate osaddaake omuntu alina okukimanya nti ebikolwa ebyo ebibi biri haramu ntegerekisi kati waliwo ekirala nti senga omuntu ayenda kumuka omuntu abafa agenda amwetondere senga mubaamu obulabe obusobola okutuukako togenda wabula omuntu oyitiriza omusabira eri Allah oyitiriza okukola istigfaaru oyitiriza ennyo okusaddaaka weenenyenye eri Allah ana omuntu oyo omusabira omukolera ebirungi eri Allah omusaddaakira ntegerekisi obanga oyinza ogenda omusajja munayinzize kwetonda nti kiki olukiso yatunyumizibwa ku kimu ekyalo ekimu kyesijja kwogera saidi zeeyo oli yagende wa muganda yali ayagala muka muganda we kati naawulira mu masjidi nga wano nti omuntu oba wayenda ku muka munno ogenda n'omwetondera kati imaani bambi n'erinnya n'agenda n'akonkona wa muganda we aga baba okaaliyo ti ze kwetondera tikiki naye nayenda wano ku mulamu waffe namuga kiki yali takimanyi nakimanya namuga ti kiki timunaye nakola kino ne kino nenyenda ku maama gundi ngagamba mukazi we namuddamu emirundi egi omusajja yeewuunye namuga nti okaali otegeera bulungi oba nkyogedde bulungi n'ayingira mu kisenge najjayo ejjambiya ono we yalaba ejjambiya yamugoba
era amaka gaafa kuba we yamaliriza okugoba oli n'amulemwa nadda mbuulira byabadde agamba maziga gaago gamuyiseemu attotodde kakananga akaboozi bakanyumya empi ky'abantu abo nga n'omwana gwe balina mu maka era n'amutematema kati saagadde nnyombuuze nti yatematema waawa naye ngaeyo kiswa ntuufu sayidi zaawo okulinaana kiira kati ebintu ebimu otunuulira akabenje akasobola okukola ki kuvaamu kirala oyenze ku muka munno ozadde mu maka ga munno omwana amaka ogatabankudde gwe munne yakwata ssente n'agenda n'awasa omukyala we n'oyonoona amaka bwoti ne gafa oli n'omuviirako n'ensonga etta omuki mukyala we lwa bwenzi tegerekisi akati waliwo ebintu osobola otunuuliramu results ezinakola ki ezinaavaamu n'okireka tegerekisi kiringa era abantu abamu webeekaza oyinaaga amiiru njagala omperekereko nina omwana gwe mmanja mu maka ga gundi bali awo nga mukonkonyi munaye tebitotoleka seruganda tuzze kwetunda gy'oli wano tulinawo omwana kanda bange buswavu obwo bwa kikaaki n'okuweebuula abantu gwe senga bajja ne babanja mugago bakuwerekereko kitaawo nga naye azunga naawe mbu anunula musaayi mwanunula muzzukulu kale oli ng'atema mmwe nomugaba abasajja baki babi batemu kuba naawe oluusi kyewalikoze nekisinga kuki kwekyo obwenzi bubi ddala tebwetaagisa busosaya tebugyonoona n'okwolona ekitiibwa ky'abantu ate n'oyenda kwa mukazi neewunya bantu oyenda otya ku mukazi gw'omanyi nti gundi asula naye abatenyinyalako n'otegeera nti omukazi ono asula nebba balina bye bakola ekiro naawe enkya n'oyagala era okole naye ebintu byebimu kuyaba akyalimu egundi naye waliwo omusajja yayendekuza awo w'ensonza awo sijja kwogera awo sigambye mu masigidi ŋŋamba gy'ensonza eri ntegerekisi ne bajjanga bamugaa nti waliwo omusajja ayagala mukazi we waliwo omusajja ayagala mukazi we kyokka omusajja oyo yeyali abamu abalina ettaka ku kyalo bw'omanyi ab'ebibanja ebiki ebinene n'asendasenda muka munne wuyo amututte mu mmwanyi ne bamugaa nti mukazi wo ali ne gundi mu nsiko kale imagine mu nsiko mukazi omukulu omufumbo okukwebakako mu nsiko alina n'abaana akati omusajja kyeyakolanga bamaze omumuzigako nti mukazi waali eri mu nsiko n'omusajja n'abaka omuggo yakuba omusajja omuggo ku mugongo nga bali mu kikolwa okumanya yamukuba omuggo eyakuba yatya nti amusse umanya omuntu nga ali mu kikolwa ng'ate ali bukunya n'omukuba omuggo ku mugongo omusajja neyeewalulanga omusoto ng'akakasa afudde era yatuuka mu maka ge ng'ali bwereere akati bw'ayavula bw'ati ng'agenda ayavula mu nsiko ono n'ategeera nti akyali muki mulamu ne bamusalako awo wennyini n'asala poloti 5 ku 10 obutamuswaza 5 ku 10 ng'omuki ng'omutango okwenda kuki naye nakati tatereranga mugongo era mutunulira obuswavu awo w'ensonza awo kati waliwo abantu oba omuntu okusanga muki olina kuba omuggo
kuba naye yakuba yatya yalowooza amukoze ki amusi ku muggo gwe yamukuba ku busungu bwe yali alina nga bali aba ate mu nsiko ba omuggo ku mugongo neyeewalula ng'omusota n'amugamba okumusonyiwa asale ku kibanja kye akimuwe obutabitwala mu maaso era n'akisalako nti nze nga sikakiddwa ekibanja kyange kyokka waasala wasava lwaki obulaba mbasongeddewo si wala kibuga naye ne bakimutwalako bwe batyo lwabuki kati waliwo ebintu ebiswaza society tegerekisa kati tulina okwegendereza amazambi ago genjogeddeko mabi gakaki akabenje naam ndowooza tukomaawo olwaleero biizinillah naam amiru fiikum baraka tukanga omusajja si musiraamu nga gyafuna omuwala muki musiraamu ngaamuwasanga nga bamutwala kati nga omusiraamu ofuna enkolagana n'oyo omukyalo muki oga nti yagala musigule mugeyo omutwala kubanga ali omusajja si muki si musiraamu naye nga mubagera ne mumakanisa simini babakola ki seka kiri kiti ekyo sikitegedde nti abaana abawala atukana gyafuna omusajja nga pawo nga tukana okubagatta muzikiriziya zo namutwala mukeere nti omusiraamu nagala ajja amusigula yamutwala naye abanga amutambira kulimu kubanga omusiraamu ne talina kuba musajja kisookera ddala obufumbo obwokugatta omusiraamu n'atali musiraamu mu kereziya obufumbo bufu tebuliyo mu ddiini era buba bwenzi walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila Allah takkirizangako mwana muwala musiraamu mukyala musiraamu oba omusajja omusiraamu okuganza atali muki ne babagatta tekiriyo ekyo teriyo obufumbo bugattibwa nga bulina ikhtilaafu ddiini ng'eddiini zaki zanjawulo era buba bwenzi era eyo toli mu bufumbo era bw'otacyankalananga n'ojjanga ozunga noonya imaamu atukole ki atutabaganye waliwo abantu abatumanyiira ku sitayire eyo ogenda omubuuza kiki nanti seeka omusajja omanyi gwe nina si musiraamu naye ate gwe ninamu abaana baatugatta njagala ojja otutabaganye twafunyemu okukola ki kati omuntu akutabaganye ku kintu ekifu wala ta'tasimu bi ismi al-kawafir Allah yatugaana okubeera n'abantu abatali basiraamu okubafumbirwa okubawasa wala tankihu al-mushrikati hatta yu'minna temuwasanga abantu babo kujonga bamaze kukkiriza ate n'amagezi era gembawo abasiraamu tosanganga omukyala oba omukyala tasanganga omusajja atali musiraamu n'ayagala omusiraamu olwalaavu mukimanyi bulungi laavu erina weetuuka neekoma omusajja byonna byogenda omugamba mu laavu oyo atali musiraamu agenda kubikkiriza kubanga ayagala atuukirize kyakola ki naye kasita n'amala okufuna n'akwambula mukwano ne guvaawo basi bw'oba ofumbirwa omuntu oyo kirungi omusange nga yassira mu kabibye nga sigwa omukoze ki omuntu bw'oba oyagala omumukyusa mukyuse nga tomulaze laavu buge njagala osiramuke amala okusiramuka olabe ng'anywedde mu busiraamu abusomye kaakati awo oluvannyuma osooka oleete okwagala kukola ki nogaa naye omuntu ono nze namukola ki nze namukyusa kangezeeko okulaba nga nfuba mukole ki munywereze ku ekyo kye namuteekamu naye so si bino omuntu kumulaga laavu mumaze okuyingiragana mu laavu ebalinnye n'otandika omumugaa nti lwaki tosiramuka oluusi alaba nga okufiirwa alina kukola ki naye olumala okufuna nga bigootaana ng'addayo ng'akyuka akulaga true colors nga ne kanisa agenda aganze n'ebyobusiraamu byammwe sakkiriza ekirala mulimu baganda baffe abasiraamu abatusobera
n'awerekera omusajja atali musiraamu bano aboogerera emikolo gy'embaga ng'akimanyi bulungi gwatwala mu maka g'omusajja omusiraamu si muki n'amuyigiriza batoola batya salaamu baddamu batya n'amuga ebisigadde nja kwogerera wallahi ne babawoowa naye nga bamuwoowa n'omusajja atali musiraamu naye ng'omwogezi ono akimanyi yalidde ssente n'ebbaasa obwo bufumbo nali mbulabyeko omukyala ne yeekyanga ekiro agenda okulaba omusajja nga si mutayirire nga tebamutayiriranga nako omuwala n'akaluba kubanga yali ayagala eddiini ye n'akaluba omusajja agenda okutottola ekiro ekyo kyonna nga yawerekeddwa buwerekebwa omwogezi ono ye yapanze tasi musiraamu era omuwala yakeera ku makya kudda wa kitaawe abo boogezi b'omukole bye babikola n'olwensonga emufeeyo temumala gafumbirwa bantu nga eddiini kyekikulu okusinga omukwano naye ojja kufumbirwa omusajja gw'omutadde mulaavu mbu asiraamu siraavu ekoma eggwawo olaba eggwa kuffe basiraamu ne basiraamu bannaffe olinaga si kyayagala naye kati gweoyingidde mu mukwano ebyokusiramuka mubyogerako luvannyuma omuntu sooka omusiramula asome mugambe nze ne bwonooba tonfumbiddwa ne bwe naaba sikuwasizza ekikulu kukola ki kusiramuka gusiramuka oyinza n'ofuna omulala ali kuwasa nekyenjagala okusembayo ku nsonga eyo mwabafuuse ensonga ne musiramula abaana abo abatabadde basiraamu ne mubawasa mubayambeko nnyo okulaba nga banywerera mu buki mu ddiini y'obusiraamu naye ate mugenda ne mufuuka gye bali ekizibu gw'omuyingiza mu ddiini ogimulaze ate n'omuturiitinga bubi n'atuuka n'okwevuma obusiraamu aga nali mmanyi eddiini yammwe erimu ekisa naye n'ompisa booti njivudde namu bw'oyingiza omuntu mu busiraamu gezaako nnyo okulaba nga omukola ki omunywerezaamu okola ebirungi ebinyweza omuki omuntu busiraamu noso si kumuturiitinga nga we muturiitinga abantu abatalinaako baabwe ne mubatamya eddiini n'atuuka n'oga nali mmanyi otegeera nali mmanyi eddiini ye eragira kino laba byokola n'atuuka n'ogivaamu ng'alaba byokola ate obusiraamu si bebikola ki olwo abatuluupira nagaa nali mmanyi abasiraamu bakola bwe bati nali mmanyi eddiini yammwe egamba bweti naye nze omusajja eyansiramula nannyingiza obusiraamu n'abundaga laba kyankola mukazi najjula amaziga n'akaaba n'agaana yeseeka nasiramuka ku lwa Allah naye omusiraamu oyo byankoze Mungu ali munsasulira oyo naaba munywevu naye mulimu abita naga bintamye n'eddiini ye kanjiveemu ampisiza buki buli wowaso abantu abo mufubeeko nnyo okulaba nga wonoofuuka ensonga nga ate gwe amuzzaayo ate ojja kufuna omuki omusango mubatambaale nga mumanyi temumala gabuguma eyo laavu tekusinga kutegeera kasita onookulembeza okwagala kw'omubiri ne kukusinza ne kukumegga kubanga ebisinga okutusuula mu nsobi omukwano gwe gutera okutufuga ne gufuga omubiri n'amagezi kakanootomedde omuntu wano ayingira mu laavu bulungi neemuyisa bubi nnyo neemusinga okutegeera n'omubiri neeguwamba n'awasa haka ey'okubiri nga wallahi tagisobola bw'amala okusulayo ennaku ezi 3 n'agaa mukyala wange yagaanye omukulu yagaye tekisoboka oli mwana muto nti omaze okulya bakuyiteeka kubanga omwana omuto bw'olumala okulya agaba mpita amaze okukola ki naye wano nga mukyajjula abeera comfortable omala gimuwa olumala okulya bwepa maama mpita naye wasa otya omukazi namba 2 olumala okusula naye olunaku lumu 2 ti mukyala wange omukulu yabitegedde yaganye muli baana bato bakimuzanyirazanyira ku bakazi ebintu byekisirusiru ebyo olumala okubabeera nabo nti maama gundi yakiganye yekyanze lwakiri wamala musaba n'olabira ddala nti aganye oba akoze ki aba mwetaagamu embooko ku mbuto ezo ku lubuto lwennyini embooko nga 9 omuntu omukulu awuza atya mbu omukazi yakoze ki
yaganye mbu yekyanze. Era mu abakyala mbawa amagezi, tofumbirwanga omusajja oyo naaga atanywera akyatya mukazi we togenda kunyumirwa marriage. Kitegeeza okusulako ewo ajja kumala kola ki? Kusaba, kulimba. Twafiiriddwa ate buli muntu. Omanyi oli abadde atusomesa olw'essande yafudde ngenda mulumbe ate tulina okubaawo abadde muntu waffe nnyo ngenda kusulayo ennaku 3 ateekawo safaari ezitakola ki? Gwe kennyini naawe ojja kubeera n'omukwano nga teguwera. Oyagala ogendeko eri naye olyonda kusooka kukola ki? Kulimba. Mubeere sitede. Omusajja yenna atali sitede tewempampaliga kuwasa wakubiri. Nina kubanga oli munywevu olina stamina. Tolya bigambo byo. Togenda kubika. Niye abakyala abamu kyovula babakola amagezi. Bwakuzitegeera bw'atyo nti olimu obutiitiizi. Olujja olumala okugalamirira mu bikunta. Akola ki? Mumbuulire. Akola ki? Engoye ng'azooza. Ng'azinnyika mu mazzi. Kati gendera mwezi ezikola ki? Siba kirira arasumayo. Ng'azooza. Ng'otuula. Ngaggalawo. Tolina gy'olaga. Omusajja omutiitiizi mubi nnyo. Kubanga abamuwasiza bannyinaffe batukomplainingira. N'abulwako alinga nakyeyombekedde. Tosulayo wabula osoobereza miki? Misana. Mukazi wange yaganye, mukazi wange yekyanze. Kali gwakyatya mukazi wo beera n'oyo kuba mwannyoko omwagala nnyo obeera naye mubeere aba mubeere babiri. Temuyikiriza baana b'abantu kuba okyamwagala. Walisoose na kumusaba wafaanana bw'ati. Olaba oba anaakukola ki? Anakkiriza. Kuba omutya nnyo era bw'aba aganye ng'obikola ki? Obivaako. Ng'abantu mubalekeredde emba okusinga mbateeka mu buzibu. Oluusi mwana w'abende bamukuwadde buto omulozezzaako ekireki. Walayi ng'enkya okuwuliika oga nti gundi yaganye mukyala wange yategedde ne kimuyisa bubi nnyo n'agaana bambi mbadde nkusaba bikome wano. Gwomanyi kye bayita okukuba omusota n'okubako omugo gumu. Manyi obusago bwe gubeera nagwo senga gutalaawo. Ebula tujja kufa nnyo. Munyikize nnyo obufumbo. Atabumanyi koma ku nnamba etya ekumala. Naye bino bye muwulira aba bagamba muwase, bagamba kuwasa abalina amagezi n'abalina obusobozi. Leka Gaseeka yatugambye omanyi abamu bakwata obutambi bwaffe naga oyo si yeseekawo owuliriza kye yagambye. Si yeseekawo tiyeseeka mwagala nnyo awuliriza mbuye ali gwa asooka n'okuwuliriza omukyala akatambi akange akawagira okuwasa. Kitegeeza olina mutiitiizi. Tewali muwuliriza na bigambo byange. Mugambe bigambo byani? Bya Allah. Uge Allah yagamba. Naye omugawe si yeseekawo gw'oyagala ennyo nti yewe yoseeka awulira ng'asomesa. Olina kyokyogerako. Kitegeeza bw'oli Ssekibotte. Kale ebigambo byange ebyolwaleero kambikomyawo naye ng'omusajja omutiitiizi mubi nnyo. Kibuzo kya mmere kibadde kigamba ki? Nakimaze. Takkirizibwa kubanga oli obufumbo bwali musibu ki? Si butuufu. Oyo omuwala mugjeeyo omutwale omuwase omuwoowe kubanga eri gyali ali mbukyamu ali mbwenzi. Olina mumugjayo taata wa mukuwe maki kubanga eri gyali sitali mateeka gwali naye takkirizibwa kuba naye ntegerekisi atatwala butwazi. Ekyo teriyo mukyala atwalibwa butwalibwa ne bw'aba alina emyaka 78. Kaabenga ono Nalule gwe mwalabanga ku gataliiko nfuufu kubukedde ne bw'aba mukulu atya agabwa bamujja mu bazadde be. At least mwannyina amukuwa. Ne bw'aba talina bannyina bonna bamufaako mu ntalo at least abaana be bamukola ki? Bamugaba.
teriyo mukazi gwe bajja mu kifuluko ekyo Allah yakibawanga kitiibwa fanikihuhunna biidhni ahlihinna balina kuwasibwanga wali abawaddeyo so topiikinga bupiikizi nti ono gwenfunye mukulu munnange waliwo abalina omumugaba ekyo karaama eyo hona Allah yagibawa abakyala senga baali bakitegedde kyali kitiibwa gye bali tebamala gaba babubbi kusitula busituzi mulina okubanga waliwo abagabye olw'okusigaza respect n'omuntu ono buli bakugaba amanya nti bangaba amanya n'abaana amuyita ng'asobezza gy'oli naye bwe muneegaba munaabaloopawa bano be mulaba abatabuse ku nsi eno mulina kugabwa kyekitiibwa kyammwe naye bw'oneegaba ajja kufuula owaki owa wansi tolina na bantu bo akujerege olaba abajerega be bajje mbakadde naye ate bakutwala obutwazi nga ataliiko bantu hatta ne bwabanga tolinaako bantu bo n'abaana tolina abakulembeze b'obusiraamu bakukola ki bakugaba olw'okusigaza ekiki ekitiibwa ky'omukyala kikulu nnyo mu kugenda mu marriage naye abakyala abasinga tebakitunulira bamala gagenda bakupiikinga batya ku street n'otandikirawo obufumbo ne bakupiikinga mu lumbe ne bakupiikinga ku mbaga oli n'akuteekamu puroguramu n'ogenda n'otandika kufumba tekiri ekyo muweewo respect muli bantu bakiki bakitiibwa ne bw'oyingira emyaka egy'obwajjajja olina kukola ki kugabwa ne bw'oba nnamwandu balina kukola ki kugaba byebigambo byange ebyo ebyolwaleero subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh